Abatuuze ku kyalo Busaana ekisangibwa mu ggombolola y'Embirizi mu disitulikiti y'e Kassanda bakyali mu kwewuunaganya olw'omusajja akkakanya ku mwana wa mwanyina namutemako omutwe. Attiddwa ye Rihanna Namuyomba abadde aweza emyaka 5. Kigambibwa nti nnyina w'omwana ono Adrian Ssenkumba abadde yalemesa Ssenkumba okutunda ekibanja nga wano we wavudde embiranye. Kuba tugamba muganye okunsayinindira ntunde ku kibanja naye nja kufa n'omutwe gw'omuntu mu ngalo. Era ssebo taata kyatuukiridde yafudde n'omutwe gw'omwana waffe Rihanna Namuyombya. Nankumba atubuulidde nti mwanyina yabadde agiridde ye wabula bwe yalemeseddwa kwe kulimbalimba omwana we nga bwe yabadde agenda okumuwanulira ffene era ng'eno gye yamutemulidde. Kaseera ako yansanze ku makya n'ejjambiya. Neewo mu kujja n'ejjambiya nga ntema layini z'akasooli. Mu kutema layini z'akasooli nga wabbali waliwo bendi nabo naye yabadde azze kutema nze. Naye abo abaddewo bantaazizza bwe yakkiridde omwana wange yabadde azannya mu banne n'amuyita n'amugamba jangu nkuwanulira effene. Omwana teyaganye kubanga kojja we ye yabadde amuyise. Omwana n'agoberera kojja we era n'amutwala mu ffene. Omwana wange gye yamusalidde obulago ng'asala embuzi bannange. Ekikolwa kibi nnyo olw'okuba nti omwana gwe basse si mwana mukulu, abadde talina nsobi, abadde tamanyi buzibu bwabwe mu kika kyabwe, n'olwekyo yagudde mu mbeera eteri ntuufu naye ekitalo nnyo. Ono olwamaze okutta omwana yamazeemu omusubi wabula abatuuze beekozeemu omulimu ne bamuwenja era olwamuguddeko naye ne bamutta. Obulamu bw'ensi eno nankubadde nga tuvumirira oba oliawo embeera eno abatuuze gye bakoze naye ate ne tugamba nti kiyinza okuba nga kigwanidde abantu bwe batyo nabo basalirwe omusango. Abadde akyali muvubuka muto asobola okukola naye abavubuka b'ebiseera tebakyayagala kukola baagala biwedde kyekyamuviiriddeko okukola ebyo awamu n'ebiragayagalira ebyo bibanywa. Naye nga tuvumirira ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo. Singa omwami ono yabadde akwatiddwa ng'atwaliddwa akolererera ebibi bye bye yakoze. Emirambo gyombi poliisi y'e Kassanda yagitutte mu ddwaliro ekkulu ery'e Kassanda.